Eno y'entanda gye nkusibirira nga omwezi guno ogwa Novemba guggwako. Jjukira nti revenge, nkiddamu, revenge is not a solution to the pain and the tears you have faced. What can heal your sorrows is the love that you miss. Okuwoolera eggwanga tekigenda kuggyako bulumi bw'obaddemu, tekigenda kufuula muntu wa njawulo, wabula kigenda kwongerera ddala kubeera mu bulumi obusembayo, kigenda na kwongera kuteeka mu mbeera nzibu, kubanga osobola okukola omuntu ekikyamu n'oba nga munda owulira bubi, kyokka ate nga n'amateeka gakuyigga. Wabula ekintu kimu ky'oba olina okukola bw'oba oyagala okubeera omusanyufu mu bulamu, noonya omukwano ogwo ogukwekeddwa, noonya ekigambo love, noonya, weenoonyeemu. Kimanyi kizibu, naye senga okiteekako nnyo focus, ojja kuzuula omanye omukwano ogwo we guli era we gwekwese. Gujja kuyamba okuwona buli mbeera. Akuuma atakumira mpeera.